gwa kutugirawo expired date ku ndagamuntu. Endagamuntu mutukole byonna bye mwagala, mutujjeko omusaayi, mutujjeko eriiso, mutujjeko buli kimu kyonna kye mwagala, mutugire expired date ku ndagamuntu. Naye nga ekisookerwako sofa kyo twakimaliriza. Teri Munnayuganda yenna agenda kutoola yadde omuno gw'ennusu okurenewing endagamuntu ye. Obubbi, obufere, obuyaaye n'obukuusa gavumenti bagisuuzizza omugaati gwe badde yagala okulya ku bannayuganda. Buli kintu baagala okkiryako, bo tebateteeka we batafunira. Bagenze okulaba ng'endagamuntu ze bawa bannayuganda ziriko expired date. Bannayuganda ennamba esinga obunene endagamuntu zaabwe ziggwako mwaka gujja 2025. Beebuuziza nti tugenda kukola tutya okufuna kasimbi okuva mu bannayuganda. Tujjukira nti bwe baali batuwa zino endagamuntu ze tulina tewali n'omu gwe basasuza wadde ennusu 10. Bagenze okulaba nga omudidi mungi gwe basobola okuyoola mu bannayuganda kubanga bangi ziggwako ate nga beetaaga okusigala nga batuuze ba mu Uganda. Baataddewo etteeka nti okusanga ng'endagamuntu yo yaggwako ojja kubeera mu oversity nga toli Munnayuganda. Wabula okwewala ekyo beera ng'oliniwenga mangu endagamuntu yo n'emitwalo 5. Bannayuganda ne bakikuba ku social media ne beebuuza nga ffe abatuuze mu Uganda ki ekitusasuza endagamuntu. Lwaki otugaa nti tujja kubeera mu oversity bwe tunaagaana okusasula oversity era tusindikawa? Ne bakikuba paka gavumenti ya Museveni lwegonze. W'owulirira bino okusasula endagamuntu kijjiddwako ensimbi era buli muntu ojja kusobola okuliniwenga endagamuntu yo nga tosasudde wadde ennusu 10. Kitegeeza nti bannayuganda mwami Museveni bamuyina. Naye bakyamutaddeko akakwakkulizo nti ogenda kuziriniwinga ku ssente y'omuwi w'omusolo. Ssente ng'eva mu gavumenti naye tetwagalako expired date kubanga bannayuganda tebayinaayo nsi ndala. Ekyo bw'onaakikola nakyo tugenda kirwanirira. Tubirinze bannayuganda kati be bafuga mwami Museveni mu nsonga ezimu ezibakwatako nga national ID. Tosobola kugamba nti ogenda kusasuza omuntu ate nga Uganda ly'eggwanga liri alina lyokka lyokka. Haji Ssettuba omusomi w'edduwa yakutuusako pulogulaamu zino. Haji Ssettuba omusanga ku 0703 31 39 25. Mukubireko katikati omubuulire ensonga yo. Bw'anaakusomera ku dduwa ze tojja kwejjusa. Abasharinga, abalayikinga, abakomentinga, naye naddala abo abasharinga message yaffe. Mujjukira Nira yali ataddeko ekiwandiiko nga buli Munnayuganda wa kusasula emitwalo egi okurenewinga endagamuntu. Finally ekyo tekikyasobola kuddamu kubeerawo, tekigenda kuddamu kubeerawo. Abannayuganda mugenda kurenewinga endagamuntu zammwe ku bwereere. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abasharinga message yaffe neesobola okuba nga yatambula n'etuuka kwabo bennyini bekikwatako. Sometimes ife ogwaffe tugukola tujja ne tubagamba bannanga Bannayuganda bakyali mu mbeera mbi, tosobola kubasasusiza mitwalo 5 ku renewinga endagamuntu nga n'abamu tebazifunanga endagamuntu. Naye omulange gwaffe gwawulirwa era ebyo byavuddewo tebigenda kuddamu kubeerawo. So kati omulange gwe tusigazza gwa kutugirawo expired date ku ndagamuntu. Endagamuntu mutukole byonna bye mwagala, mutujjeko omusaayi, mutujjeko eriiso, mutujjeko buli kimu kyonna kye mwagala, mutugire expired date ku ndagamuntu. Naye nga ekisookerwako sofa kyo twakimaliriza. Teri Munnayuganda yenna agenda kutoola yadde omuno gw'ennusu okurenewinga endagamuntu ye. Ate kale kyewuunyisa ssente z'okurenewinga endagamuntu baaziyisa mu budget. So ekyo twakyakiivinze nga Bannayuganda. Mwebale nnyo abasharinga wallahi mutussaamu amaanyi nti ensonga tuziraba ne tuzoogerako nga bwe ziri. Nawankubadde nti kale gavumenti eyinza okuba nga tekyagala kubyogerako naye tubyogerako munnaye. Ate tunaakola ki? Tuli Bannayuganda. Naye mwebale nnyo, mwebalire ddala nnyo. Ntandise na kwebaza mweno video. So mwenna Bannayuganda mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naye kambajjukize nti Happy Gadgets mugende mu following. Yes, mu following Happy Gadgets. Yes, mu following. So nawe munnawe mumanyi nti twayogera ku nsonga eyo ne tugamba nti Abannayuganda embeera zaabwe zikyetaaga kusitula, tebiyitaaga
kubajjako mitwalo 5 ja kurenewinga endagamuntu ojja kwesanga ng'eyo mu byalo. Omanyi abantu abasinga obungi Uganda bagibalira ku Kampala, bagitwalira ku Kampala nga newankubadde mu Kampala wano era wakyaliwo abantu abalina embeera zaabwe nga zikyali wansi. Naye Uganda bagitwalira Kampala kasalabalaba ebivulu nga bijjuzza. Olowooza ebivulu bibeeramu abantu nno bameka? Population ya Uganda twali miliyoni 45 bwe basemba okubalira. N'ojja kwesanga ng'olwaleero tuli mu miliyoni 6+. Osegeera bagenda kukola census saawa yonna. Osegeera naye abantu abasinga nti embeera z'Abannayuganda bazitwalira ku bantu abali wano mu Kampala, so nga si bwe kiri. Ekyaliyo abantu abakyanywa amazzi ng'ente ze zisooka okunywa mu luzzi nabo ne bajja ne basena amazzi ag'okukozesa. Ekyaliyo abaana abasomera wansi w'emiti tosobola basaba mitwalo 5 ja kurenewinga ndagamuntu. Nedda. Naye ekyo twasobodde okukyakivinga ne bakijjawo ne bategeera kitwali tubannyonnyola. Ekyaliyo abantu nga bali eki ate nga balya ku 12 mpozi nga waliyo omwezi ng'omwezi lwe gwase lwe bajja okulya ekyeggulo ku ssaawa ezi balyoke beebake. Abo bo bakoze otya? Mazima ddala Bannayuganda. Osegeera ekyaliyo abaana ab'obuwala abeepaadingisa essubi abeepaadingisa enfuufu. Osegeera ewe twali tunnyonnyola ne tubagamba bannaye kiba kinene nnyo Omunnayuganda bw'omugamba asasula emitwalo 5 okurenewinga endagamuntu ng'era bwe tugenda okulwana ku ky'okujja expiry date ku ndagamuntu. Yes, ekyo kati nakyo gavumenti mutuggyeko eriiso, mutuggyeko ebinkumu, mutuggyeko omusaayi, mutuggyeko amalusu naye mutuggirewo expiry date ku ndagamuntu. Omuntu aba asigaddeyo omu. Lwaki muteeka sente mu bajeti ez'okurenewinga endagamuntu? So kale ze mwali badde muteekamu nti abo abaana abawezezza emyaka 18 mubategekedde mutya okufuna endagamuntu? Naye ffe abaziina ng'omuntu bw'ofuna endagamuntu mpozi ng'osudde ensuule awo bw'ogisuula naye bw'obanga oyina endagamuntu yo lwaki ebeerako expiry date? Omuntu n'abeera ne driving permit nga y'omuntu y'omu ne bagamba nti mu myezi 6 yaweddeko. Kati kitegeeza ndowooza wala kyasobola kuvuga mmotoka. Osegeera so waliwo ebintu ebimu osegeera nti kale omuntu kasuule driving permit naye endagamuntu ng'olina endagamuntu tesaana kubeerako expiry date. Oba osigadde oli omuntu ogu nti kiba kikaluubiriza gavumenti n'essaamu sente nnyingi nnyo ez'omiwa omusolo ate okuddamu okurenewinga endagamuntu. Sente ze zaalikoze ebirala ne zisa eddagala mu malwaliro. Osegeera so kati kyendaga tufuna endagamuntu ezitaliko expiry date nga Bannayuganda kubanga kikaluubiriza ne gavumenti eno okusobola okukola ki okututeekerateekera okuddamu okurenewinga endagamuntu. Mutukolere endagamuntu omulundi ogu mpozi ng'omuntu asudde ensuule n'agisuula naye buli Munnayuganda yenna yeetaaga afuna endagamuntu omulundi gumu. Ekyo kive mu bajeti ya Uganda nga nekigenda kuddamu kubeeramu okuggyako okuteekerateekera abawezezza emyaka 18 nga beetaaga okufuna endagamuntu. Naye nga Abannayuganda twasobodde okwakivinga sente baziggyewo ze baali bataddewo emitwalo 5 bagiggyewo era abannira omulanga gwaffe mwaguwulya. Abannayuganda bakyali mu mbeera mbi. Abannayuganda tebannatuuka mu mbeera yakwata kizike ekyo kikwata kikolamu oli abula zakulya afune ez'endagamuntu. Mwenna mukimanyi kati saawa ya leero endagamuntu teri kigisinga kubeera valuable mu ggwanga lya Uganda. Endagamuntu yekyasinze value kati olwaleero. Naye woogikola nga ya mitwalo 5 omuntu alina famire y'abantu 20 ze sente mmeka ezo z'abagenda okuteekamu okufunira abantu b'endagamuntu. Abantu abamu tebalina mirimu. Omuntu omusanga nga yasiibye enjala talidde alowooza landlord amugoba emirimu gimifu sente taziraba ng'abulako kwetuga bwetuzi ate omugambe nti yeete emitwalo 5 bakuwa endagamuntu. Endagamuntu n'ezaabamu ezisinga obungi ziri mu bulooni bazirooninga abantu zino ze tubadde nazo ezitanaggwako. Osanga omuntu ng'endagamuntu bukyanga agifuna tebeerangako mu nsawo ye ng'eri mu bulooni. Osegeera so Bannayuganda mwenna batusharinga nga zino message mwebale nnyo banda bagezako zitutambuliza ne zituuka. Byebyo nno
bannayuganda awo nno mugezezzaako okulwana kubanga mumanyi kyemulwanira kyammwe okukuba ekyandagamuntu ezisasulira muba mulwanirira butuuze bwammwe mu ggwanga Uganda kati omulimu ogusigadde gwe gw'okulwanyisa expiry date ate nagwo tulabe nga guvaawo so kati kyendaga tufune endagamuntu ezitaliko expiry date nga bannayuganda kubanga kikalubiriza ne gavumenti eno okusobola okukola ki okututeekerateekera okuddamu okurenewinga endagamuntu mutukolere endagamuntu omulundi ogu posinga omuntu asudde ensuule